Programu eno yetaaga okulungamizibwa n'okwagula kw'omuzadde ng'erabibwa abaana. Malaka ekolojwe tusinze lukola programu eno gwayagala obumuzamu omwagalwa ojangu kafo matendo waliwo obubire ate omukwano gunyuma mu bibira nga magwa gabafumita fumita waliwo ebifo ebyenjawo tuwane bonfire tukumechop ne mutula abaagaana ne muli ebiberenge ne mwenyumiza emboozi omukwano tugunyumise mu abali mu mukwano obafa abagulimu tukyagenda mu maaso kojja tugambye nti abakyala 6 ku 10 we are single mothers for reason tetwetegereza tu papa tuko meetinga mangu netwe wine batumenye mitima naye ate abasajja kojja mwe tulabire ku chi kwa situbikoye ge mazima tukoye okuba banache yembekedde tulabire ku chintu omusajja ndala ali committed jendi waliwe bintu bye tusunule nnyo na dala omukyala nogantya mwami wango na ayinza okuba nga ali serious ekisoka akutadde mu business hey. Business gwoji runninga wa reporti baba de toyina kukoledde business bibiye nakugambye omukyalo soko okulowooza konti omwami ono byankoledde byakaseera kera bintu alawa banga business omuntu nga Katonda akugulide omusajja nakwe business yabukadde 10 oba yabukadde 10 oba yabukadde 5 oba badde wakanakolera omudala gwa chips echo kimu kiba kimaze okulaga nti omusajja ono tanjagala omanyi kankubuye ko omusajja akwagala takuwa sente omusajja akwagala akuteerawo byojja mu sente kubanga encha tagenda kuwa atenga amaze okute okumulisa but however much eriyo n'abakyala abamu abatamanyi bulungi bw'abasajja abasajja abamu tuli balungi naye abakyala ne mutukwotinga bubi tuli balungi tu onchogere ntya nti tulina future but olw'okuba nti gwe mu bwongo bwo wali ojambula mu bw'omusajja obwo inengizija gye wajjamu kati buli wagezaako okuteeka mu layini erimu future gw'olabanga akubuza akugamba nti nandikuwadde 2,000 naye ndi mukusondera kakadde nkuteerewo wali omudaala gwa chips gw'olaba akakadde tekajja kuwera oyagala 2,000 olw'okuba ena kyoyagala okumaliriza essaawa eyo mu kuba obulungi tuteekeddwa okubanga tuyita mu bulumi. Yes, no pain, no gain. Exactly. Naye abakyala mubeerawo ne mwagala ne business zino ziraba naga omukwano gulinga business business bw'eteesika mutozuula wali nsobi wetagwako n'obuyanja era ky'oba olaba kampani zonna oba nnene oba efaananityo kye tuyita rebranding n'oddamu n'okyusa nogati kati wano kankole bino nkole bw'oti neddamu n'etambula n'omukwano bwe guli oteekeddwa okubaako ebintu ebi byokyusa ggwe ng'omuntu obadde sire queen but ogenda kubibeera mu paka ddi ekyo ekiwuzo tukiyina mu mutwe era va ku mwana w'abandi omulenzi eyeetegese mulakuwa mukimanyizi naba okazi mu mukaabya amaziga but naffe abali mu counseling tu counseling omuvubuka noddala nga ze n'omuwala naye ng'omuwala ali bibye omuvubuka apanga future omuwala ayagala byakaseera agenda era ky'obola fitwa tu counselinga tutera okukansolinga omu omu then ne tuva oluvannyuma tubatuuza lumu ne tubawa ekirijjo eno exactly nga lwaki sikikugamba why not yes temugende wakoja mwizo okunde kati Sharon ne bw'oba gwe nsobola okulaga nti Sharon omusajja omwagala nnyo naye ye taliiwo bye mba njogedde naye si mu kugobaako gwe weesalirewo kubanga ffe twogera kye tusobola okuyambako mu mbeera eyo then ne tumala ne tukulaga nti mu mbeera eno era kola bw'oti kati okusalawo ffe tetwawula bafumbo ffe tukuwa ki kye tulabye gwe n'ogenda n'okola ki n'osalawo era omuntu naga nti kasalaba ng'omuntu akulemeddeko waliwo okukuba kansala abamu bentera okulaba naga nti nze bw'olaba ng'omukazi akufuukidde ekizibu ng'ojjanga tubaawula
mwagala kusoka kutingana mwaukane kati tewali kintu kizibunga kugwa mukwano ate tewali kintu kizibunga kufuluma mukwano koja tugenda kole topic olula tuchali ku commitment omusajjo tugambe wakwera business yes aba kulazenti sagala osigale ngosabu peti money njagalo belengo inenni milongo no ya sente ekyokubiri baba mazu kwa business nge ya jitaddewo akulaze kubenganda ze oba manyi akukuta kugamye nti ono ye mama wange ono muganda wange in case ntambudde ne losinga mu communication otukira wano oya batandise nahebe muweza nti omusajja wange ampise nga musisinkana ku ecology malakai esole ku malakai we wanwe ekifo kye kimu kye njogedde omanyinzi nzija yonga nga mwe mu mpise kifo kino nkitya naye bansubiza okundeeta koko wano ate ewaluwa netuwa tio yakuwa tuwa n'ojino bannange nayina tuwa ebiseera ebyo zaali nyingi naye manyi mujja mujja kuba mu nsasidde kubanga ebintu byensinga okwagala ekyo nange munabuuza nze nange neyekanga bwekanze So ebintu ebyo nakuswa na kutoa aha si family ba relative yes family fwanu bakwa mu Africa twakitwala bubi family yete family ebera mugwe mchalawo n'abaana bo abasigadde babera ba relative chovola banti abasinga obungi bale mano gaggawala nga bwafuna sente yalowooza kojjo wejini yalowooza sengo wejini yalowooza gindi ne baba mbuziza abantu bwala nti ne famire nene nnyo namenya abasenga namenya baganda be mu bazungu akubuuza famire yo so only the people around you live with mommy daddy and my siblings yes deni bakubuuza nti atebale relatives then you mention menya. Others I have a cousin I have this and this wow era baba planning aba planning ira famire ne bajiwa kati gwe kye bakuwadde gwe manyoba osigaza ne family yo oba webale nnyo so kati ebintu ebyo tubitunuulire era na ebyo bantu bakwa nti abaddugavu ebintu tubitwala nga ebintu ebyo okubalaata ne tukoppa omukwano ogw'ekizungu tutalinako idea nga obanno bakusudiya gendo proposingire ngojjanga propose enaku zino zifuuse ekizibu nse mchala wange sam proposing la taliwo ate twanyumirwa nnyo my proposal we binyuma you cry nanti kakati okujubisa kwe mugenzemu generation che tugamba bwe banga che bagamba mu chikole but ebere by the way eba ebere tuchita tutya nti tebera nnyo big deal mu maloko la biri biterere Dere maro kuterere nono etambule bulungi then mwe mujje mu byamwe byamasape ne mudya simanyi namusanga namu meetinga twali tugenze yo simanyi ku bichine bagenda mwa tugenze twali ku campfire twali kalangala nengwa mu mukwano mukati nfuka miram proposinga nze kitonsa nze kitonsa abasajja mulabire ku bantu abawangadde n'abakyala abasajja mulabire ku bantu abafumbo bofuna obuzibu challenges mu makago ita muntu agalimu temugenda bamu bakansala si bafumbu nenga kojja tugenda ko kintu kya bakansala is it important okubanti tuyingiza mu bakansalas mwe bakojja mu bufumbo bwaffe kyandibadde tekyetaagisa but bobanga ofumbirwa obanga okola ekintu kyonna oki bayita third party making a sure anti third party wakuyamba okay Abantu basinga obungi tulina ba third party mu bulamu bwaffe nga tebateekeddwa na kubeeramu. Tulina ba third party mu relationship zaffe nga tebateekeddwa kubeeramu. Nga be bamu be bagenda okutta commitment yo gy'olina n'omwami wo. Oli third party ze ate naye alina by'agenda okwogera nga nayo bikuyimenya gundi mutima bikujjamu kati ne weebuuza nti nno abantu bano batuyamba ki. Mu bulamu bwaffe oli azze mukyala we afunye obuzibu amazazi akuge nti uyu mukyala w'omulaba yangamba n'okungamba nti yangamba n'okungamba nti ye wanatagenda kuba wanaloba akizibu kati agoba agenda kucheyo bweru kati uyu third party chovola bo kibuzo ky'obuziza kirungi gwo mukyala nga tonnaba kutuuka kunyigirizibwa ku kisenge kisemba yo short kutuuka ganti nkutuse omutima sortinga issues zo you as a person ngo omuntu n'omwami wo
obanga wali ovudde ku kitanda noyingira ekinaabiro nga toyina mu lugoye ku mubiri naye naayimuka naayingira ekirabiro tayina lugoye ku mubiri kati kizito kyekyo kyogenda ofulumya mukamwaleme kitegeera koja atenga gwone unyisizo laba koja bagatu mutu batwetaga ewaffe mujje nga muli ku pesa erisembayo na ebintu bingi nnyo oli najja nakwitira kasonga katono tono kasonga katono ako koja katono otegedde lwacha yenda nga muli babiri ojja kujja mu muntu owo kusatu ayogere ekigambo chikuwebule chikuwebule naye soko otuli mugobi mnemu bwaba mwami mukwanu mwami wange cheki kwenza Okwenti munange wandigenze ko kati kale ewakojja gende ko mu bujjanja bigendo ofune yokano ne mchala wangola yutuba twegatta kawo akakuva musika runji nagenze ngeze senda boba nabalala bweba tyo tugwa doli bulala nenga nenga ze sekewe enda be bakiri bweki tyo munange ze mndabo obutambi ku video abachalanga bakola mu kastayiro bweka tyo biri bete tucho sachiche echo ngabye byatutto mwami kati ewange jangu yongo ononya bintu biteka sanyu makamune kojja bangambye umchanze nkuwe nkuwa katabo kero some katabo kano kamkwa nkuwe CD Kitere mu mwami wo mukisere. Kujaga la tetu gento mukabire bizubiri mu maka au. Nze wange munonesanyu. Ewange munonesanyu. Ngo limsanyu mu bufumbo. Ewange munonesanyu. Ate mbagambye mukendeze ba third party. Tujja ne tweko meetinga kubami baffe. Oba kubachara baffe. Nojja ne webuza ku mukwano gwo. Najja gambe ekigambo ngate chikukutula bukutuzi. Lwachu webuza ku bantu wamuteri wakanga te webuziza ku bantu kati njagala soke nkubuze Sharon katugezo ofunya omwami omusimi oina mukwano gwe Shamim osoro soko mubuza nti ngende ne bake no mwami oyo sisobola mubuza ne mugamba konti ne omwami oli mulaba yes ha kati echo cho mulaba changu neka ngende bake kati watu sobola mmuga nti kangeni basaga atagenda kutegena nti yeba sena ange kati ne mu mukwalo beguhino okutambula nga utagala mintu yeba sene bakira byotu yagala amanye nti omwami wabi yitamu tuine ebizibu yaffe mu maka abachala banji nyo tufu abambi bafunya abachala nga biba bayigiriza ngo muchala abadde muto nga tamanyi abami bafunya nya abachala nga abadde no mwala nga muto kata mumanyi feka tuwa kwanti no kale tuwe bintu byachuke bisinga nefe liyo mwana bwe yamalanga okufobusa mbatu kanti omuchala yenna kastara binsonga ze abakuza akirijibwa okufumbirwa hiranza kwe mwami yabuza tuwe kujja nali manyi tuja funa omuchala omukadde mwagazaki hankolere ki ofa basajja joko mukuru da wansi kubanga oli aba mukadde munne entalo zaalwanye empitirivu nawe funa ku muntu gw'oyigiriza gw'okola ebintu ng'alaba bipya omukwano ekigunyweza bipya oli alese ekyo ate tofuna kuchalenja leka nawe lwaki togize bwoti basajja kyobala abakyala abasinga abato mubonaabona nnyo naffe abasajja abakulu Nensanga ngo buli wabwazire kwati lwaki suka twagitadde eno. Lwaki otadde mwaka muli muno. Nebwe ntandiko bye bide bintu bichaliyo. Nusanga omukazi nga kwalidde ku buliri aye suka bedi cover agitadde eri. Nze kati ile mtu nali sent ino mbulamu bivayo. Nasanga piro zo kubulirwa yakulike ebifaananyi bya ne mukazi we. Kati bye bintu ebyo ebi muto kati obafuna mukadde yandi nobudde tabulina atijja biki yalabadda but maintaining the love mu family kuleta bipya bikuuma omukwano ne gubeera wawaka kubanga biba bikusanyusa bikunyumira naye oli olina munno taina chachu samu chipya yamanyi nti ne emmere eba yakugira ku nakawuwo buli lunaku kyekyo kyekyo muno kakusanzeeko emmere mu buliri mujirire mu kisenge mujirire chawu mudo kya kuzukusiza nti liwo ebi emmere yin ova mbuliri mu kugaba ebintu ebyo bye bireetera abannanga abakyalo okukubira nti nabami naffe tubeera unaffe twagala naye temukola bintu bituleetera kwagala n'okola ebintu byemmanyi nange byensobola okwetuusaako tosobola kwetuusaako bimu anti ate
Nishitosobola kujja nawo kitegedde tosabye tosaki. Anti kati ebyo byo byateekwa byo byateekwa byekola. Naye yiye amukoka kodyo. Ayinoteka mufalisi. Hey, munoka kusange ngo mufalisi wagujjewo oyo meti lwaki te kubulite kuli mufalisi ngalwo bupiro nga mukaga wali. Naga tugenda kute tugera kweba kakuwa no mutwezi kebwezi zisi. Wow. Eh? That is a beautiful thing. Kujja tugambi ye mugende uwenga munonya sanyu siri no munayenze ngenda kuvayo mbikoye. Hey. Aga kwagala ko na fair WhatsApp number aferia wansita obubaka bobo na oyagala kujja oyagala chi teka obubaka bo otesa kumulamu agwa fe oyagala kubako chotwesa kumulamu agwa no era still teka message zo ate tulabe chigwe cholowoza kunako commitment. Ye topic ya tuli kumpi no kugenda kojja badde atugamba ekyolabira omwami nti ali committed joli otugambye business akulaze family eyo okunyanjula kuno okukyale waffe tebiraga tukigatte wamu olabira omwami nga akiriza ali committed okubeera naawe akusettingire ze tuyita long term investments tetugenda kidda zinavaawo ddi kitegeeza kiri kyasi kazimbe kakule kazaalo omudaala akakweze kibuye kazaale ku Salama Road kazaale wakuleekaana kazaale ku Boston kagende munyonyo kasale kagende Buziga kakirye kajje mu Mmengo kagende ekibuye akadaala ako kamu buli bwana abaana ayagala ng'okwekyaga ha sente zentadde muntu wangoona asijja muleka bantu azinyumirwe ekyo kyokka naye ebisigadde agenda bifu n'ebbali. Investment ziba kukolera zira gomwami ono kyali commitment jaoli kakati atefa abakyala era ng'okiwumbye wumbye biki byosobola olaga omwami nti omuwala ono ali committed jendi cause to because tuzadde batuleseewo atufumbye tuwozeze engoye twaze obuliri tugenze kojja tubikoze tugwanakaagwe kimanyi Sharon tinna okuzaala okwesiyo si commitment yali muntu amanyi mfunye mwena muzaalire kubanga okimanyi ntinno nigwe bakutafu no olubuto anyo juice ekyo baddo okimanyi batukwata nigwe bakutafu no olubuto kati gwe buganti kanfune musajja ono olubuto ajja kunywera nigwe bakutte afuna olubuto abere no azare olubuto lwa kidende no na nigwe bayingiridde ababbi bamulepinga nafuna olubuto natakoze sex musanyo asobola ofuna olubuto kati so ibyo si bintu binene kiki ekiraga omuwala ono nti oba omukyala nti ddala omwami ono agwenge for that girl kati bw'omala okufuna biri ebintu omusajja byakuwadde engeri gy'obihandolinzeemu yeraga omwami nti naawe oli committed naye bw'omala gabikwata namasambala gane nono chokola kyekigwa kyakwera kyekigwa bweza gulya zezibula zowazo yazika ate abakyala mwegendereze nsaba gye musaba mu abasajja sente naye eraga obu obwa commitment bwoli naye nsaba omwana omwana omuwala owereza otyo omusajja WhatsApp munjagala kulya ku pizza kyenjagala how should I say to him I feel like a pizza kati obo bwebuntu omusajja like bagenda okutunulamu agende kati ono omukyala ekizibu kye kya pizza jenjoya koja jenjoya ogiyoyeza budde ki era mu bbanga ki kubanga ffe abasajja bamututunula oga nti ngenda kuyana n'omukyala ono nze nakugamba nze omanyi nze njja kuwerako ekizampu nnyo kubanga nze nakugamba nti tukulabirako nnyo ne tulaba tujja kufumba abakyala nze nabira no nze nze omukazi gwe nateeke wakati yansabaako ku ssente yaita kwagala yali anjagala kubanga ni kati akyaliwo nze nga sikusaba ssente olwo mbankwagala nze nkubuli amazima ayinza obba yali wa munaana ku bawala be nayina njagala mmukyaza njagala tuli obukodo bwe yakozesa okitegeera ayinza obba yali wa munaana ku bawala be nayina kubanga ffe abasajja mukimanyi nage nti omusajja ffumu okitegeera bw'olisanga mu nsonda tosobola kumanya nsolo ziri akafumita nti lyatta embogo lyatta omusu lyatta empewo lyatta egundi lyatta akamyu tosobola kubibala bati omukyala omumalirivu asobola okuyingira mu ffumu eryo n'alijjako obwogi naga nti kandisijjeko obwogi nga terikyafumita likome fumita nze ensolo gye likomye okutta yenze
Tia kusaba senti. Ngorusi neri ya lise, liya stempolo goma, liya ta. Nga kuruno lise kamiu. Nga anti ya dendi kamiu. Liya stempolo goma, neti ligenda kudamu kugarula kutansoro ndala. Bwebula mbwe tuteke duo kutambulia mumu wabacharo ingi dembula mbwe musajyo kuchusiza. Tia kusaba senti. Chechamu kuwagaza. Hii. Natuna ringa tikatu mchala ngono. Atayagala senti. Eh? Yari wava. Atayagala anga senti. Teyansaba anga senti. Maybe she was an independent woman. Yari ya akola. Mm. But ingira senti tezimumala. I know. Neti yasaba anga senti. Nga guwazimu anga guwamsaji. Yangamba anga. Njagala kumalira kuchino chizimu. Echitegele keka. Sibi no mpaye yebili mpaye omtuwala. Zaachi. Kati. Hii. Kumishara no lukinga chipu wotyo. Kwa saba mtuwala. Musawa simanyi pizza ya kasambu ya. Nebeba ya mtuwala itano. Etano, sato chitungu. Hii, yaachi. Gubiro mwami omugenti munange. Nine chintu change chendi. Na projekti yange chendi mukola. Njagala milioni tano. Njagala milioni tano. Siga manti guwezi sabi azina kusaweyo. Mm. Bati mukole work plan. Tio kusinzira kumfuna yange. Buli mwezi oyagala milioni tano ntie ngenda tandiko zikuwa muguo kusatu zijja kugwayo muguo mwenda atanja kuwa ko satu nonya ebbiri abasajja bagala bakazi bategeera abakazi abaina you challenge your man mane yetu katulekela okuzala ndoza muchitegedde tutu tukoleba cha tugale nabana za fe we should challenge these men to okuzala kwangu nkugambye ne gwe bayingiride ne bakwata afuna olubuto kati tozala musajja nti yagala kumunyweza ebyabawala mu bituuse munnyo chikamai kanzali omusajja ono kemalo muzalira ajakwa omwana bwanawezi ne bolobo mtadde ku pressure nakulabirira emyaka 5 bwana tuko omwana myaka 5 waddembo mu kujjako nakudampinga okitegeera waddembe tukola business kubanga mateka gakirizo mwana solo kubera ngali free hageni tata we oliwa ataba sajja bagezi gwamanya nti akusadde mba accidentally omwana amuteka na mudekeya nabere eyo nagya nti omwana jagena ngola bileke eyo omwana na yebyo byemuweza simanyi zali do musajja wange omusajja yake mulina kemuzali de kati mina badabu kabukalinda mufunye mu olubuto oli kubula mu bwo bwo maso bwo yonona oli ku future yeyo mu maso go mchala azaliro musajja ntyagala kumunyweza joyo nona abachala banji bawasizza nengo musajja mugumikiriza ne mufumbo tanafuna lubuto na yinga amwagala okwagala si lubuto okwagala si kuzala okwagala si sex okwagala si kunyenya chiwato okwagala si kugaba style zo nano zimala yo wabulo okwagala kantu katono kotekeddu okuyiga biki byagala muntu oyo omutegeddu otya ero omwagala kwenkana wa okimanyi nti abakyala baine ngombe gasigenda jogerera kumpewo wano naga nti yes nga nawe omwami boga nti kangende mufune munange kangizije nkufunemu tya mtu oke mumala bwenti njabba mumazi n'abakyala gye banaga nti nenkwata ku kitonsa ne kiba kiro kimwira simu za kongalo bamujekenga obude butuyisa ko kojja kitosa njya muze nakuzo mazi nga abiri munya tuli naye live wagala kuba part of this jangu kumganzirwa za sawa 10 bela ngo tuse kuyingira bwerere it's just tujita LNL a chat tuogera ko nabantu baffe kati wapa ne kojja kitonsa no mchala bamita trophin tugakuba ono muyimbi the surprise artist nenga imba nyimba za mkwano tutugena kuba live ku TV tugena kuba recorded nenga jangu tumelenga tunyume tunawe chai it's going to be a fun evening so muje tumubuze bibuzo mumuulide jangu teka bibuzo byonna byawulide ona kolwa lero watu obimpereza wano jangu nabyo kunaku olwokutaano nga 24 ku muganzirwa za second floor tujja kuba tubalindiridde tujja kunyumirwa ekire jagala kwebaza mwena ababaddeko mwebale nnyo n'abakoze nange Emma thank you so much ku camera boyfriend bana erinnya ndi era bidebe pazo Emma, thank you so very much. Pazo, thank you as well. Ku camera, Shamim, my producer. Ya tutusaka abantu wano. Akola no muni mogwe tendo. Tweyanzanyo. Steven, editor wafe. Webale. Nyobo na wala wa kushomidi yanga. Butu useno. Steven, ya biteka yo. Tukwebaza nyo njini. Dane kefa driver wafe. Ya tutusa yo na. Ya tuba tugenda okole la show. Tugenda kutambuza show. Neko jenga tuja kuchalo. Tasa kuja Kampala. Tuja mureta. Tugenda mureta mubuze bibuzo. Vyo na. Tunyumire obulamu mbategeza nti nyina wigiza abakazi nyina enviri ntimbe mikolo mumpe emirimu enamba eryawo wamperedde mukyala wange kawivu ne musange wakanga afuse kyaninga bannange
Samuje. Jangwa mami akusanya ngoli wanja ulo. Nina wevu, nina wigi, nina braids. Buli cholo wazako. Echilabisa omchalo bulu. Nisangiwa olubaga. Ngogenda kudua lido. Wagura ukalineri yao. Bajita 4S Plaza. Muje ate Tukole Business. Ndigeza teno kutimba. Tuwagambia bachala mulekera okutule waka. Challenge ngomsaja. Ngenda gula tables. Meza milioni mnana. Nina wosatu. Jangwa igwa kutimba. Kwangu. Just being creative. Mbebaza. Kangende. Musule bulungi tusikane na korencha ate mbugolo kukatukole mwelaba. Ebirowoozo by'owulidde ebiteeseddwa mu programu eno si byamukubiriza wa programu abateesiteesi baayo wadde abakulya Delta TV wabula by'abantu ba ssekinnoomu nga bw'owulidde.